Ngebula mbalo Buganda okwetaba misinde gy'amazaalibwa ga Kabaka agemi yake nkaga mu 8 egy'obuto ku mulamu ogw'okulwanyisa obulwadde bwa mukenenya enkya leero mbimuli bya Bulange Mmengo banamikaga ab'enjawulo bakiise embuga mwe basisinkanidde Kamala byonna wa Buganda. Mu banamikaga abakiise embuga kubaddeko abakozi b'ebyokunywa, ab'ebyobulamu oba aba UNAIDS, aba yinsuwa n'abalala era nga babadde boogerako eri Katikkiro bakakasizza obweyamu bwabwe eri okuvujjirira emisinde gino kosa n'okuwaayo ensimbi enkalu ziyambeko mu kutegeka. Oli singa afiira mu misinde ng'abadde adduka, singa afuna obuzibu bwonna ng'abadde adduka ku lwa 16, ekizibu kyonna ekimugwako buli participant abadde adduka aba asobola okukleminga under that. Kyekisoose tweyamye okutereza oba okulaba tino buli muddusi at least aine chupa 2 ez'amazzi. Tweyama okwongera enkolagana yaffe ne Buganda. Kale ne tulaba nti bwe tubanga tunabeera ne bank mu myaka egijja, twetaaga okulaba nti obulamu bw'abantu tubufaako nnyo, era kwe kulaba nti twenyigidde wamu n'Obwakabaka mu misinde gino. This year 2023, the Kabaka is focusing on engaging men under the theme Men for Good Health, to save the girl child and to fight to end HIV. Kamala byonna wa Buganda abadde awerekeddwako omumyuka wa soka Profesa Twaha Kigongo Kawasi Katikkiro yeebazizza bannamikago olw'okuwagira emisinde gino. Awo nno tusanyukira nnyo bannamikago abatwegattako ne tujaguliza wamu ebyafaayo byaffe ng'ate ebyafaayo ebyo byetooloolera ku buzaale bwa Sseggwanga. Kamala byonna era ayongedde n'akkaatiriza ku ky'abasajja okubeera abasaale mu kulwanyisa akawuka ka mukenenya era n'akuutira abantu okukeewala. Bw'oba okwana abakazi, beera mwegendereza. Tuwerinde mukenenya, tubebalamu, tubebalabufu. Engeri y'okwewala mukenenya, mukenenya mwangu nnyo okwewala. Era nkyogera bulijjo nti omusujja gw'ensiri muzibu nnyo okusinga mukenenya, kuba oba weebasa ensiri n'ekuluma. Sujja ne kukwata, naye sirimu akukwata eriiso okanudde liringa lya ngege. Nkoowoola Obuganda mwenna mugule emijoozi, mujje tudduke. Mu mbeera y'okuwagira emisinde gino, waliwo n'omukadde Katikkiro gw'agulidde akajoozi ak'okuddukiramu. Awo nno nsanyuse nnyo okumulaba. Kale nsanyuse nnyo okulaba nti n'ab'emyaka gino nabo tuli nabo mu kuwagira enteekateeka za Ssaabasajja Kabaka. Sadat Lubega yakusakidde eggulire lino ku Radio Delta TV amasukkulumu.